Sibanga kujabisa musebo. Stubborn. Somebody. So pese so ya ngene. Topa mayo. Weddamu ebi. Okuba banka butuusa kudema banka. Baada ya kupesa ingatia sinka sana. Tutunda pea. We are some. Tutunda pea stubborn. Box. Le pea sin box kwa kula chi. Waziwandika kuzinembuza. No. Le pea kweli. Ero tibaita fly sita. Ebe eri kuno. Pea ebe kuyibwa. Okubisa mu pea. Siba mu box kuma mu pea ebe. Ya customer mu kamba zino pea. Esiba mu chi box. Ate no. Era nyo chechi. Awende mu box. Webamikola. Kano kambare boss. Mtegede iyo. Made kugezesa. Ekera wakamanyiro nzitumanyiro. Omanyi ngezesa nnyo ba boss bange. Totegeera. Wano wa mama wange era sewembera ano kati ngamba ati kuno mudala gwange obuwola bwonna nga bunneeyisa stubborn ulimba bakasoma muletewa nkwaniriza wano ku Mr. Katali and Mr. MJ Supplier tusandinga wano ku Modern Shoplex shop number HO36 Allahu akbar. tuve kaba tu box tomunyonyola box DJ ate kati kwenyewe ndo kwagala ono muyayi mwana kusubuze atyo taye zenja ule box zenja ule eno box tujisubuza nusuru kumubina era box ebera mpe ya 3 eno jempe box ya 8 tenga nakusalira ka kuze ku 8 siziro kala box mega nyoko omuliro neno jempe neyo jimpe ya 18 nayo kiteke ko box 5 kati toto yinewe toto ya mitwala 3 muka ngatiza na box zompa na box zompa omwana azwala yali wakati kati nsika nkusombere oli mukubi kale kati neanza kale ojanga na kusumbula tewali kale boss wange okomyo mukama wange ibuliji nnyo nze ndakugamba kuja kwa customer. kufunye omuntu enga wansonga Kirungi nnyo. nze ndakugamba wano nze nsinga okunda Ko site ndabeko byose. kati zezo Yene bejo tunze.